Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa LN256 mugende maaso n'ogyegattako. Olunaku olwaleero njagala tulabe ensiika gy'osiikamu enkoko ey'okusuula mu butto. Nga mukimanyi nti olunaku lw'eggulo ku Sande kwabadde kukyalira baana, kati osobola okubeera ng'obafumbira ku nkoko ng'eno n'ogisuula mu butto ne babeera nga bawoomerwa. Tutandike. Funa essefuliya bulungi, enkoko girongoose bulungi, gyozeeko bulungi, saleesale bupiisipiisi. Bwe tumala tufune essefuliya bwe tugenda okusooka ogitokoseza. Kati mu ssefuliya teekamu galiki ng'awerako, oteekemu entangawuuzi nazo nga ziwera, oteekemu n'obutungulu nga buwererako ddala obutungulu. Tugenda gitokosaako enkoko eyo gye tugenda okusuula mu butto. Oteekamu kootimiiru, oteekemu n'omudalasini gwegwo. Kootimiiru tumutaddemu naye. Ebyo ebirungo bye bisookeramu ddala nga tonnaba gissaamu nga bw'obiraba. Butungulu, galiki, ntangawuuzi, kootimiiru, mudalasini, obutungulu, green pepper, oteekemu n'omunnyo bulungi nnyo. Kiteekamu enkoko yaffe nga bw'olaba tugenda gitokosaako. Tusooka gitokosaako n'oluvannyuma ne tugisuula mu butto nga bw'ogenda okulaba. Nga bw'ogiraba nnungi nnyo, ogisuula mu butto ebeera ejja kuwa abantu bo ebeera ejja bawoomerwa bulungi nnyo, babeera bajja giwoomerwa. N'ekirala kati nga bwe nkugambye ogitwalira abaana ku ssomero nga lunaku lwa kubakyalira, baba bajja giryako ate bajja giriirako ennaku nga bbiri. N'olwekyo tunula olabe. Kati bw'omala ogiteeka mu ssefuliya teekamu amazzi amatonotono, ze ntaddemu gookya eyanguwa okutokota. Teekamu ssupu nga mutono, jjukira tugenda gitokosa butokosa era togitokosa nnyo kujja nnyo, tokosaako katini kati nga bw'olaba. Naye sooka olabe nti omunnyo gunoze nga tonnaba giggyako, omunnyo guyingire bulungi munda. Ekyo tuteesaamu obutungulu nga bungi ne galiki tuba twagala biyingire munda mu nkoko eyo nga tonnaba kubeera ng'ogiggyako. Kati bw'ebeera eyidde giggyeko ku kyoto, togiggiisa nnyo. Beera ng'oggyamu ebifi by'enkoko ebyo, biteeke ku lusaniya. Bino sooka ne biwola bulungi nnyo nga tonnaba bisuula mu butto. Biggyeemu mu ssupu, biteeke ku lusaniya nga bw'olaba, bisooke biwole bulungi nnyo. Kati bw'omala obiteeka ku lusaniya nga bw'olaba, nkusaba tufune eŋŋano. Ng'omaze obiteeka ku lusaniya ebifi byaffe biteeke ebbali biwolere ddala, n'amazzi ago gabe nga gabikendeeramu. Kati tufune eŋŋano, funa akantu k'ogenda okuyengeramu eŋŋano, tugenda kusiigako kungulu eŋŋano yeeyo. Tugenda gisuula mu butto enkoko eba mpoomu nnyo singa onaaba ogikoze bw'otyo. Kati funa blender, oba olina blender teekamu kaloti, butungulu, galiki n'akatangawuuzi wamu ne kootimiiru, beera ng'obikubira mu blender. Bw'omala obikuba byo bye tukubye nabyo biyiwe mu ŋŋano. Tutaddemu kaloti, galiki, butungulu n'entangawuuzi entonotono nayo ne tubikuba. Kati teekamu akanzaali kasimba mu ŋŋano yaffe, oteekemu ne kaloyiko era mu ŋŋano yaffe eyo. Kati bw'omala obissaamu oteekemuko ne ku munnyu, teekamu ne ku munnyu mu ŋŋano. Enkoko erina okunoga omunnyu kungulu wamu ne munda. Ey'okungulu omunnyu tuguteeka mu ŋŋano, ate munda omunnyu tuguteeka mu nkoko ng'eri mu kutokota ne gunoga bulungi. Funa amazzi agabuguumiriramu ekibuguumirizo ekitono gwoba otabuze eŋŋano eyo. Bw'omala ogitabula nga bw'olaba, tandika okubeera ng'osuulamu ebifi by'enkoko ebyo, biraba, bisuule mu ŋŋano yaffe eyo gy'otabudde. Beera ng'osuulamu ebifi ebyo. Omala obisuulamu ate era biggyeemu ng'obizza kasaniya. Ng'omaze obisuula mu ŋŋano, binnyikemu nga bw'obiggyamu bw'otyo. Kikole bw'otyo. Enkoko egenda kuwoomera, egenda kubeera mpoomu nnyo nnyo nnyo. Enkola ey'okusiika enkoko bw'etyo ya mirundi egiwerako. Nze njagadde nkulage eyo, tujja kutunira n'endala, sitayiro endala ensiika gy'ogisiikamu era ng'ogisiika butto ng'ogisuula mu butto. Kati bw'omala ogisuula mu butto, beera ng'oteeka essefuliya ku kyoto, teekamu butto nga bw'olaba. Tugenda kutandika okusiika enkoko yaffe eyo ensuule mu butto. Teekamu butto ng'awerako, kisinziira kale butto kw'olina ke kassefuliya k'olina okufuna. Bw'oba olina butto mutono, funa akassefuliya nga katono nga bw'olaba. Oba olina butto ng'awerako era ofuna essefuliya nga nnenekokko, egyekoma okubeera ennene n'okutwala butto omungi. Kati ebifi byaffe obiraba nga bw'okiraba, tugenda kutandika okubisuula mu butto.
okiraba ndowooza eŋŋano ekutteko bulungi. Nkugambye eyo ensiika nayo weeri, naye ate waliwo n'ensiika endala era tujja gitunuulira, tujja genda tuziraba ensiika ez'enjawulo. Ensiika gy'osiikamu enkoko eyo y'okusuula mu butto, tandika obisuulamu ebifinga bw'olaba, bikwate ng'osuula mu butto, kigenda kujja bulungi. Kiba kiwooma bulungi nnyo ng'okirumako, kungulu kuno kiba kiwooma munda, kale n'obugumba bwennyini osobola obbumeketa singa obeera ogikazizza bulungi. Kaakati kisinziira enkoko gy'osiika y'abaana bato oba y'abakulu, naddala kati mmwe ab'ewaka. Kati ŋŋanze ensiika y'abaana bato olw'ensonga nti bagenda gitwala ku ssomero kukyalira baana bato aba pulayimale bali mu kisulo. Kati eyo ey'abaana abato tolina ate gikaza nnyo, mukitegeera, olw'ensonga nti abaana abo abamu baba n'amalibu nga enkoko weekale nnyo ebatawaanya mu mannyo, naddala abaana abo abato. Kati olina ogipima, kati ng'eno nkola y'abaana abato sigenda gikaza nnyo era nga bw'olabye, so ate bw'ebeera nga y'abakulu oba ng'ogenda gitunda butunzi tekiba na buzibu, osobola oggikaza oba osobola oggireka nga bw'oyagala, mukitegedde. Kati nga bw'ogiraba yiiyo ewedde, yiiyo njagadde ngikulagekokko, ndowooza okiraba ekifi bwe kityo bwe kifaanana ng'obadde ogisudde mu butto ng'osiizeeko eŋŋano kungulu. Eŋŋano eyo oteekamu ebyenjawulo ebyo, buli w'okirumako ekifi ne kano ak'okungulu kaba kakuwoomera era oba oyagala okaliire ddala, olw'ensonga nti kabeera kawoomu. Bw'etyo enkoko ewedde nga bw'ogiraba, awo ng'owa ku baana bo nga balyako oba abantu bo nga balya ku nkoko ensuule mu butto. Bw'otyo bw'olina okukikola, kyangu nnyo, tesumbuwa. Singa obeera weetegerezza bulungi ejja kwanguyira. Enkoko ensuule mu butto bw'etyo bw'efaananye, bw'ekityo bwe kiri. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa LN256, mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.